eddagala lya nagaana, nagaana okukyayibwa, nagaana okunzinira obwereere, nagaana okubeera ng'ekisira nikinkulembera, nze nina okukikulembera, nagaana obutakola, nagaana obutafuna, omwana wa mama olina okubeera nga weetetenkanya ku dduniya ya Mukama, nkuleetedde ekikolo ekigenda okukuyisa mu guno omwaka ogw'embiri gw'omwana wa mama. Amanya bampita Dr. Kanse waleredde mu magezi, musibye mutya batabani bange ne bawala bange wamu ne bazzukulu bange. Mwana wa mama towerabira tine ekirwadde kya coronavirus. Mwana wa mama kikutte enjiri. Buli wamu mwana wa mama weekiri towerabira okunaaba engalo mwana wa mama. Ekyokulala bonga bubonzi tokwata bantu mu ngalo naye nga nzize ku mulamwa. Mwana wa mama ndese ekikolo ky'eddagala kye bayita nagaana. Nagaana. Ngera w'okiraba lye eddagala baliyita nagaana. Ebiseera ebisinga lisobola okuyamba okubeera nga mu bizinensi n'obeera ng'okola. Ekyokulala mulimu abakazi be bazinira obwereere. Mulimu abakazi nga gamazima omusajja wa kuzina takuwa wadde ekikumi. Ne mubaamu omukazi nga taweebwa. Ne mubaamu omukazi gamazima mwana wa mama ng'ekisira nikimukulembera bukulembeze nga ye waba afunye omusajja oba ng'afunye omubeezi. Mwana wa mama omubeezi amukyawa. Amukyawa nga tategedde nti namukyaye naye gamazima era n'amukyawa. Naga tino gamazima sina kye nakola gundi naye gundi yankyawa nga tayina lizoni yonna. Mwana wa mama oyina ekisirani. Kye kiseera okubeera ng'otetenkanya eddagala lye nagaana okubeera ng'ovaako ekisirani ekyo. Mwana wa mama mulimu abasajja nabo nga babakyawa okwekutulwa. Nyinagamba gundi yankyawa. Gundi yandekawo naye nga yeebuuza gundi yamulekerawo lwaki. Mwana wa mama nkulera eddagala erigenda okubeera nga lizza gundi lizza omukwano ogwo okwekutulwa. Mwana wa mama mulimu abantu abatakola nga gw'amazima tokolerako ddala naawe ngenda kukuleetera okubeera ng'okola sente empya n'enkadde ngera w'ogenda ku mulimu sente oziraba nga tezikubula. Mwana wa mama tolina okubeera ng'onaaba ku kigambo ky'eddagala lye bayita nagaana oba ekikolo kye bayita nagaana. Mwana wa mama nga olaba ekikolo kino. Ekikolo kino mwana wa mama kirandira ku kimera ekirala nkiddamu. Ekikolo kino kirandira ku kimera ekirala. Mwana wa mama olina okubeera ng'okitetenkanya Katonda waba kuyembe n'okifuna. Mwana wa mama osobola okubeera ng'okinaaba tugeze gwe omusajja gwe bakyawa, gwe omukazi gwe bakyawa, gwe omukazi gwe bazinira obwereere. Mwana wa mama tandika okuba ng'okiyenga. Bw'omala okiyenga gattamu kayayana, bw'omala ogattamu kayayana mwana wa mama. Tandika okubeera ng'onaaba ng'ogamba nze nagaana okunkyawa. Nagaana ekisirani okunkulembera. Nagaana okubeera nga banzinira obwereere. Nina kubeera nga banzina nga bampa ssente. Nagaana okufumba w'omusajja gamazima n'abeera nga tampa wadde ekikumi era omusajja alina okuba nga mpa ssente zonna ze njagala era n'akomawo n'enzibalabalamuko wali mwana wa mama. Ekyokulala gwe omukazi oba omusajja ng'olina bizinensi naye nga bizinensi ebuukabuuka gamazima ng'ekufuukira ekirala ng'ekyokulala tokola bulungi. Mwana wa mama naaba ku kikolo kino ekya nagaana oba se ky'osobola okubeera ng'okikaza. Bw'omala okikaza n'okiteeka ku kajjo n'otandika okuba ng'okinyookeza n'ogamba nze nagaana obutakola, nagaana ekisirani okunkulembera, nagaana okubeera nga sifuna bakasitoma, nina kufuna bakasitoma. Kale ekyekiseera bakasitoma mube nga mweyiwa ku bizinensi yange mwana wa mama. Naawe omukazi gamazima nga bbaawo takuwadde sente ng'oba abasajja bo abakuzina oba bakuchekera gamazima tebakuwa sente bakuzinira bwereere. Naawe osobola okunyokezaako n'ogamba nze nagaana okunzinira obwereere era nagaana okubeera nga siweebwa era nagaana okukyayibwa nze nina okukyawa tebalina kunkyawa. Mwana wa mama nalyo lisobola okubeera nga likukolera okwekutula ngo linyokereza era nga naye obole nabyere nalyo lisobola okukolera n'ogamba nze nagaana okubeera nga nkyayibwa, nagaana ekisirani okunkulembera, nagaana obutakola, nagaana obutafuna, nina okuba nga nfuna. Mwana wa mama towerabira ntuna eddagala ly'amaanyi g'ekisajja. Eddagala ly'amaanyi g'ekisajja liba lya nnaku bbiri nga gamazima weyeeyimiridde anti liba muzina kyalo olina kuzina buzinyimmana. Ntuna eddagala ly'amazzi g'ekikyala. Eddagala ly'amazzi g'ekikyala nabagamba ennaku bbiri ng'osammulanga mu Nyalwanda ng'ekola bukozi weeti ips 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 anti oliwo okutobya buliri bwa musajja mwana wa mama. Omusajja alina okuzina aleke oleke obujulize ku buliri bwe ategere kino gamazima obwedda muli mu nsiitano za kuzina mwana wa mama. Mwana wa mama gwe agamba kino gamazima obuliddwa amazzi era onywedde eddagala ly'amazzi mu bantu bangi nkiddamu. Obuliddwa amazzi era ng'onywedde eddagala ly'amazzi mu bantu bangi jangu obeere nga onywa eddagala lyange obeere permanently nga toddamu kunywa ddagala. Ntuna eddagala lizzawo ebbeere. Mwana wa mama erigezza akabina erigezza mutaka. Mwana wa mama eddagala erijjako enkovu eritereza feesi gamazima nerisika enfuli. Mwana wa mama nditonderera ddala nammwe bazinira obwerere siweebwa sikola. Mwana wa mama jangu nkuwe eddagala.